الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولغانا وشتي وامبرجيزا تشاغينا ماس بإذن الله تبارك وتعالى نمسوم قفي وقلت أبو شهادة أن محمد رسول الله إشاوان دي كوا أبو عيشة موسى بن مزمل السروانغا إلانغي مسمسا ومسمقن بإذن الله تعالى رواليرو تغينا كويرانغا وودون ونيني طلب مسمقا في وقوم كاغا كمسمو جنوغزي نغا بجيزي جيغوبري غانا بإذن الله. Umurimo wo kuwandika igitabo kino no kusoma isomo gino tugwirabira muganda wanga mpuririza kongera kunyonyora amakuru ng'ekigambo shahadatu anna Muhammadar Rasulullah kitegeeza ki ekigambo ekyo empagi zaakyo biki ebikituusa biki ebikikendeeza mpozi n'ebikittira ddala jjukira omuntu bwagwa mu bikitta aba akafuwala kugamba abagudde mu kikafuwaza. Kigambo kino kikulu nnyo shahadatu anna Muhammad Rasulullah ngetwala abakuva emabega kubanga kimu ku bikolo obusiraamu kwebitudde obusiraamu kwebutudde era singa omuntu takituukiriza abaliwa nti obusiraamu tabutuukiriza mpozi n'okubeera nga talina busiraamu tayinza kufuuka musiraamu atamaze kubeera nga akkiriza nti Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam baka wa Allah. Kati obwennyini bw'okukkiriza ekigambo kino weebuliwa. Kye kitabo kino kye tusoma biidhinillah n'emisomo gino gye tusoma. Ekitabo kino nakiwandiika olw'okwongera okukkaatiriza ensonga eyo n'okuginyonnyola kubanga abantu bangi twesanga nga tebamanyi mubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yaani ate nga Allah yatulagira okubeera nga tumukkiriza n'okubeera nga tumugondera nekiviirako amu okubeera nga batibamukkiriza bamuwakanya ekyo n'obukaafiiri nekiviirako n'amu kubamukkiriza ate okumujeemera bakola ebintu by'okumujeemera kuba tebamumanyi ebyokumujeemera ebimu nga bikendeeza shahada eno ate ebirala bambi nga bigittira ddala egamba nga bibatwala mu kaafu wala. Kale nkibanga kitwetagisa okubeera nga twongera okwogera ku nsonga eno biidhinillah. Mu misomo gyaffe nga tuzze tugiraba musomo gw'okutaano we twakomye oba we twakoma twali tulabye nga tukyetegereza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaani mu bufunze kubanga twaganda ekitabo kino kirimu essuula bbiri oba chapters bbiri chapter esooka eyogera ku mubaka yaani sallallahu alayhi wa sallam onobulamu bwe yaani mu bufunze bw'ekitalo chapter eyookubiri eyogera ku makulu g'ekigambo kiri shahadatu anna Muhammadar Rasulullah empagi zaakyo ebikiyimirizaawo ebyobwetteeka bwakyo nebiki ebikikendeeza n'ebikitta chapter eyookubiri gituukako insha Allah naye kati chapter gye tuliko essaawa eno kwongera kulaba omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yaani twatumalize okulaba nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam nga atwaliddwa okubeera nga ayonka mukyalo n'omukyalo ayitibwa Halima netulaba engeri gye yabeerayo nabiki ebyamutuukako Halima biki byafuna mu mirungi n'emikisa ng'alina omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam gweyatwala mu mbeera nga wetwagiraba nti mutwala just kantumale gatwala mulekwa kubanga sifunye muntu wakutwala mwana wakutwala ndeke kuddayo nga sifunye ne bannange bawafunye abaana ate nze nga zifunye ngiwe twakiraba insha Allah biidhinillah mu byafaayo mu musomo ogwaffe ogwise twamaliza nga tulaba nti Halima yasaba ebbanga ly'okuyonsa bwe lyaggwako Halima yakomyawo mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ewa mama we Amina naye olw'ebirungi byali afunye Halima n'emikisa yasaba maama wa nabbi amukkiriza abe nga amuzzaayo abeere naye amalire eddala okukula maama wa nabbi teyali mubi naabe nga akkiriza
n'amutwala naye aba aweza emyaka ena ate n'abanga waliwo ensonga eyamutuukako Halima eyamukanga. Ensonga eyo twagirabye nga kwe kubeera nga bamalayika bajja nabira nga baasa ekifuba kye omubaka sallallahu alaihi wasallam ne bajjamu omutima ne bagunaaza bwe bagunaaza ne bajjamu ekisaayi kiri ekiyitamu shaitaani nakyo nga twakirabye biidhinillah. Halima ensonga eyamutiisa n'asalawo okubeera ng'akomyawo omubaka sallallahu alaihi wasallama eri maama we siku lwange emitawana gimutuukako ng'ate alina Halima. Kale ensonga eyo Halima n'asalawo azze omubaka sallallahu alaihi wasallama maama we awe twakomye era nga tugenda okutandikira biidhinillah nga tulaba Halima akomyawo nabbi sallallahu alaihi wasallama eri maama we ayitibwa Amina, maama w'omubaka sallallahu alaihi wasallama ayitibwa Amina. Naam, tugende mu maaso biidhinillah. Oluvannyuma lw'ensonga eyo yatuuka ku mubaka sallallahu alaihi wasallama, Halima asalawo amukomyewo ewa maama we ayitibwa Amina. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yakomawo e Makka e Makka n'abeera ne maama we n'ab'enganda ze alaihi salatu wassalam. Jukira ab'enganda ze baali mu Makka sallallahu alaihi wasallam, bataata babato n'abalala. Oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri, maama w'omubaka sallallahu alaihi wasallama yagenda naye Madina kuba ye waali bakojja bajjajjaawe ayitibwa Abdul Muttalib. Nga twalaba Hashim yali nga agenda okusuula Falastini oba kiyite Sham, yali yazaala omwana ono Yathriba, mukyekyo ayitibwa nga Yathriba kati nga ye Madina. Omubaka we sooka n'agenda yayitibwa Madina. Twakiraba nti oluvannyuma Muttalib yagenda n'amuggyayo, yamanyikwa nga Abdul Muttalib oluvannyuma omwana ono. Ngetwala biidhinillah, tumanya n'ensonga lwaki yayitibwa Abdul Muttalib. Kakati bakojja bajjajja wa nabi sallallahu alaihi wasallam baali Madina. Kati omukyalo ono maama omubaka sallallahu alaihi wasallam yasalawo amutwale kwe Madina omubaka sallallahu alaihi wasallam, kubanga e Madina eyo waali bakojja bajjajjaawe aitwa Abdul Muttalib, ate nga ne taata we aitwa Abdullah, taata wa nabi yaziikibwa. Maama wa nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam olugendo olwo yagenda ne nabi. Lwaki taata wa nabi yaziikibwa eyo? Twakiraba nti nno taata wa nabi kitaawe ono Abdul Muttalib yali amutumye okugenda okusuubula Eshyami naye n'amaana afira saidi eyo saidi ze Madina n'aziikibweyo. Nibwe twakiraba biidhinillah mu somo gyaffe egiyise. Mu lugendo luno olw'okugenda e Madina, maama wa nabi sallallahu alaihi wasallama yagenda ne nabi jajja wa nabi aitwa Abdul Muttalib ne Ummu Ayman aitwa Baraka binti Thalaba. Ummu Ayman ono yali muzaana omuzaana ataatu wa nabi sallallahu alaihi wasallam gwe yali yalekawo, kubanga munna mmanyi nti Abarabu edda baabeeranga n'abaddu ate baabeeranga n'abazaana. Kati taata wa nabi sallallahu alaihi wasallam yali yalekawo omuzaana nga ye Ummu Ayman radiyallahu anha. Ummu Ayman kitegeza maama Ayman, naye nga amannya ge ye Baraka bintu Thalaba, omuzaana wa taata wa nabi sallallahu alaihi wasallam gwe yali yalekawo. Naye baba bakomawo nga bakyali mu kkubo bava ludda wa bakomawo kuva e Madina, maama wa nabi sallallahu alaihi wasallam n'afuna obulwadde obwo n'afuna obulwadde obwa munyinyintira era n'afa nga batuuse mu kifo kye bayita akafo ekifo ekyo bakiyita abuwa'u awe yafiira. Kiri wakati wa Makka ne Madina naye nga kiri kumpi ne Madina, kugamba kiri wakati wa Makka naye nga kiri kumpi nani ne Madina. Awe yafiira maama w'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga wakomawo okuva e Madina era n'aziikwa mu kifo ekyo kibayita ekiyitibwa abuwa'u. Naam, mu mbeera eyo omukyala oba omuzaana ono ayitwa Ummu Ayman n'abeera nga yaleera omubaka sallallahu alaihi wasallama
ng'alabirwa jjajja wa nnabbi ayitibwa Abdul Muttalibi. Bw'atyo omubaka sallallahu alaihi wasallam n'aba ng'afuuse muleku emirundi ebiri, yagenda okuzaalibwa nga taata we yafadda. Bawezezza emyaka 6, maama we naye n'afa. Amina we yafiira omubaka yali awezezza emyaka 6. Era ekyo kye kigambo eky'abamanyi abasinga obungi bonaasoma mu kitabo kitaradatu Anwar ni wakafaatu tarbawiya. Ojja kusanga nga kye kigambo ky'abamanyi abasinga obungi nti maama wa nnabbi we yafiira omubaka sallallahu alaihi wasallam era awezezza emyaka 6 alaihi salatu wassalam. Naam. Wekkaanye wano oluganda mpuliriza. Ummu Ayman Allah amusiime tali mu baayonsa nnabbi sallallahu alaihi wasallam, nga bantu bangi bakitwala, bangi balowooza nti Ummu Ayman yayonsa nnabbi. Nedda, Ummu Ayman tali mu baamuyonsa, wabula ali mu baamulera. Ummu Ayman radiyallahu anha yali mu baamulera. Abaayonsa omubaka sallallahu alaihi wasallam ye maama we kennyini ne Thuwayba yali omuzaana wa Abi Lahabi yamuyonsa nga twalaba, ne Halima, bantu basatu bokka abayonsa omubaka sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ayman tali mu baamuyonsa, ngawa abantu abamu bakitegeera, wabula Ummu Ayman ali mu baamulera, kubanga wano mubaka leo z'emyaka 6 Ummu Ayman wemulirira. Ekyokuba nti kigayima nti omubaka sallallahu alaihi wasallam agamba nti Ummu Ayman ummi bada ummi. Omubaka yakyogera ekigambo ekyo nti Ummu Ayman omubaka yagamba nti Ummu Ayman ummi baada ummi. Yagamba alayhi salatu wassalam kigamba nti Ummu Ayman ummi baada ummi. Ummu Ayman yoyo mama wange oluvannyuma lwa mama wange, kugabanya mama okubeera ng'afudde ng'akyali myaka egyo egy'obuto, myaka 6, Ummu Ayman yasigalawo nga maama wamulera alayhi salatu wassalam. Mukyala yamwagala nnyo omubaka era yagendanga n'amulambula ng'akaddi yali Madina. Jukira omubaka yafaayo emyaka 63 ate Ummu Ayman yamulera. Kituba kitegeeza nti Ummu Ayman yabeere Madina yali mukyala mukadde, omubaka yagendangayo n'amulambula. Era n'omubaka bwe yali afudde basobola baasigala nga bamulambula. Ummu Ayman maama wange banyola okubeera lwa maama wange okubeera ng'afudde. Ekyo omubaka yali tategeeza nno maama we yamuyonsa, wabula yali akitubulya bubulizi nti maama we banyola maama we okubanga yamulera nga maama we amaze okubeera ng'afa. Ummu Ayman radiyallahu anha yasambuka era y'omu ku basahabiyaati bakkiriza omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Bwati omubaka sallallahu alaihi wasallam bwe yawangaala era bwatyo bwe yakula. Naam. Ekyo nga tumaze okuba nga tukiraba, omubaka sallallahu alaihi wasallam onya okubeera nga maama we afudde ku myaka 6 gyokka gyali alina egy'obukulu, yatwalibwa jjajjaawe ayitwa Abdul Muttalibi. Omubaka atwalibwa jjajjaawe ayitwa Abdul Muttalibi. Oluvannyuma lwa maama wa nnabbi sallallahu alaihi wasallam okufa,
nga nabbi akyali mu myaka egyo emito ddala, yajjawo Abdulmutalib yasalawo amutwale abeere mu bulabirizi bwe. Abdulmutalib yayagala nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallam era ng'amusukkulumya. Ng'amusukkulumya ku baana ye bonna bataata ba nabbi sallallahu alaihi wasallam abato. Yatuuka n'okuba ng'amutuuza w'atuula. Yali amulumirirwa nnyo era ng'amulinamu essuubi nti mu maaso alibeera omusajja ow'ensonga. Naye nabbi sallallahu alaihi wasallam abaweza emyaka 8 n'emyezi 2 ennaku 10 yajjawo naye n'afa. Yajjawo naye n'afa. Naam. Yajjawo yafa ng'awezezza emyezi 8 n'emyezi 2 ennaku 10 ombaka ekyaddako kubeera ng'atwalibwa eri taata w'omuntu ayitibwa Abu Talib yabaamulabirira. Allahu musta'an. Ombaka wa Allah bw'ato bwe yakola. Atwaliwa taata w'omuntu ayitibwa Abu Talib yabaamulabirira. Oluvannyuma lwa jjajja wa nabbi sallallahu alaihi wasallam okufa, taata wa nabbi sallallahu alaihi wasallam mutayitwa Abu Talib yatwala obuvunaanyizibwa bw'okubeera ne nabbi sallallahu alaihi wasallam amulabirire. Abu Talib yagala nnyo nabbi era ng'amuwe ekitiibwa ng'amusukkumya ku baana be. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali kyakulabirako kirungi mu bugumiikiriza, okwekkusa ng'amatya n'ekyo Allah kyamugeredde okufuna. Ogazi wamu okujja kusoma kitabu Rawdatul Anwar ekyomumanya Sofiyur Rahmani Almubarakafuyi rahimahullah. Kakati kyetuzzaako sole omubaka sallallahu alaihi wasallam okugenda ku Shami. Tukyatunuulira omubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaani nga tuyeetegereza obulamu bwe mu mbeera enfunze. Omubaka sallallahu alaihi wasallam okugenda ku Shami ng'oyo yali enkola y'Abawarabu okubaako n'engendo ez'obusuubuzi. Abu Talib yayagala okugenda okusuubula naye kyamukaluubirira okulekawo nabbi sallallahu alaihi wasallam era yasalawo agende naye Shami mu kusuubula. Baabatuuse mu lugendo eyo nga bagenze okusuubula, omusosodooti ayitibwa Buhayra yeetegeza nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amulabako obubonero bwa nabbi era nga mu bitabo byabwe Abayudaaya, kubanga Allah yamulanga mu bitabo byabwe Abayudaaya era laga yaarifunahu kama yaarifuna binahu, bamumanyi ng'amanyi abaana baabwe, bali bamumanyi bulungi nnyo. Kati omusosodooti yamwetegereza bw'ati n'amulabako obubonero obulaga nti oyo nabbi yalangibwa agenda okujja mu bitabo by'Abayudaaya baali bamumanyi. Yalabirako ki? Obubonero ki bwe yalabirako? Osoma mu kitabu Rawdatul Anwar ekyomumanyi Sofiyur Rahmani Albarakafuri ojja kubeera ng'ensonga ezo ogisangamu ozireyo bulungi nga zinyonyolwa ne Sahihu Sittatu Nabawiya ekya Albani. Kati omusosodooti ono bwe yamala okulaba obubonero obulaga nti oyo nabbi yalanga mu bitabo byabwe, omusosodooti yafuna okutya ndi nabbi ayinza okutuusibwako obulabe okuva mu Bayudaaya era n'asaba Abu Talib yazze nabbi sallallahu alaihi wasallam e Makka. Abu Talib ensonga eyo yagikola era nabbi sallallahu alaihi wasallam nadda e Makka. Kitulina okwekenneenya kigambo bwe kiti wekkaanyi.
ekigambo ekigambibwa nti nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okugenda ku shaami yalina emyaka 12. Ekigambo kimanyikiddwa nnyo naye si kituufu. Si kituufu, kituufu ekyokugenda e shaami yo yagendayo naye ekyokugamba nti yalina emyaka 12 si kituufu. Naam. Kakati nga tumalizza okulaba ensonga ezo katwongere okugenda maaso n'okulaba ku bulamu bw'omubaka sallallahu alaihi wasallam, ezimu ku nsonga ezabeerawo mu biseera bya nnabbi sallallahu alaihi wasallam eby'obuvubuka, ezimu ku nsonga ezaaliwo mu biseera by'omubaka sallallahu alaihi wasallam eby'obuvubuka. Emu ku zo harubul fujjar. Harubul fujjar lwali lutalo wakati w'ebika bya Buwarabu nga lw'amaanyi nnyo naye lwagwawo ng'omubaka akyali muvubuka. Kigambibwa nti ekyo kyabaawo nga nabbi sallallahu alaihi wasallama alina emyaka 2, abalala bagamba 14, abalala bagamba 15, tera nabbi sallallahu alaihi wasallam yeetaba mu lutalo olwo. Bwati bwe bagamba, naye ekituufu kiri nti omubaka olutalo tiyalwetabaamu kuba ti lwali lutalo lwa mazima. Omubaka tiyalwetabaamu. Osoma mu kitabu kiti masha wala min fi fi sirati nabawiya ni waqfatu tarbawiya ma sira chomwaza Ahmad Farid ojja kukisanga kinyinyula bulungi. Kituufu dolo talo lwaliwo ngero mubaka muvubuka mu kiseera ekyo naye tiyalwetabaamu kubanga swali lwatalo lwa mazima. Ezimu ku nsonga eri ezaagwawo ngaomubaka muvubuka hiliful fudul. Hiliful fudul kye ki? Ogwo gwali mukago ogwakolwa mu Makka wakati w'ebika by'omu Makka byonna nga gwakola ki? Okutaasa omuntu yenna ali azamanyiziddwa okutuusa ng'afunye haqi ye. Omukago ogwo gwakolebwa mu nnyumba ya musajja aitwa Abdullah ibn Jad'an era omubaka sallallahu alaihi wasallama yaliwo mu buntu kennyini era yagamba nti yaliwo. Ekyo yakyogera kennyini mu hadithi entuufu. Nabanga yugoma n'okwegoma n'agamba nimbusiramu singa kiba kibeddewo ajja kubeera ng'akyetabamu kubanga ekyo kuba mukago gwa kutaasa amazima si kutaasa buli az'amaanyi. Ekyo mubaka yakirimu era akyetabamu. Kiteekeddwa okubeera nga tongera kwekkaanya wano. Waliwo ekigambo kiitwa hiliful fuduli. Hiliful fuduli tukirabye waggulu ne hiliful mutayyabin. Hiliful mutayyabin ojja kusanga mbitabi ebyafaayo ebimu abamu babitabika naye hiliful fuduli kye kiri waggulu kye tulabye ate hiliful mutayyabina kyo kirala nakyo kyeyawulidde abamu bamanyi okugamba nti byebimu si byebimu. Hiliful mutayyabina kirala ne hiliful fuduli kirala. Hiliful mutayyabina kye ki? Hiliful mutayyabin kyekyaliwo nga nabbi sallallahu alaihi wasallam tannazaalibwa. Osoma sahihi sirati nabawiya ojja kukisanga kyaliwo ng'omubaka tannazaalibwa naye hiliful fuduli jo yaliwo yaliwo ng'omubaka waali era yagyetabamu nga muvubuka. Omubaka nga tukyagenda mu maaso n'okulaba yaani n'okulaba okukula kwe sallallahu alaihi wasallam, omubaka ono sallallahu alaihi wasallam teyeetabaako mu nsonga yonna avubuka wadde akulu mu Makka ze baakolanga nga nkyamu tebezeetabaamu yadde. Kati nga shiriki, okuvunamira amasanamu, okunywa omwenge, obwenzi, okulya ebisaidda olw'abalubaale kuba nabo baali n'abalubaale abantu b'ekiseera ekyo era eddiini egyo n'ebyalwanyisa balubaale baabwe nelwanyisa ebyobuwangwa byebaali balina ngera nwano ebyobuwangwa byabo nebikwatana n'eddiini ebirina okulwanyisibwa. Kati omubaka tiyeetaba mu bintu byonna ebaalinga bakola mu buvubuka bwe bavubuka babikoze babakulu babikoze omubaka tiyeetaba mu kintu nakimu yadde. Kati ng'ebyo tulabye okusamira balubaale ebisaliddwa olw'abalubaale okulya ebisaliddwa olw'abalubaale ebisaliddwa nga tibyogeddwa ku nnya lya Allah tiyalabwako ng'ayolesezza obwereere bwe ng'ate kibakikolanga abantu abamu era abamu baayimiriranga ne bafiisanga abantu bonna abalaba nga bagamba ekiraga nti oli musajja era olumu omusajja omu Namalungu yamulaba ng'afuyisa asitami naga ti omusajja afuyisanga bakyala. Ebyo byonna omubaka sallallahu alaihi wasallama tiyeetaba mu bintu ebyo nakodde obubaka bwali tebunaakumukkako okufuuka nabbi naye Allah yamutonda nga n'ava wansi nga muntu ali mu mbeera ennungi. Tiyayolesaako obwereere bwe sallallahu alaihi wasallam tiyagendako mu biduula byavubuka ebyaliwo mu budde obwo era ekyafaayo ekigamba nti omubaka yagendako lumu n'atwala n'avubuka mu budde nga bali mu mboozi zaabwe ezo bwezi kyo si kituufu. Allah yamukuuma embeera zonna enkyamu. Musomo mu kitabo Rawdatul Anwar
وقفات تربوية مع سيرة النبوية جاكولا بين سونجيز بإذن الله نازل عمل دبل ونجي بكت يتباكم من سونجي ونانجام نغفو كابي hakati umbaka mubulamu we ogwokukola kyali kitya umbaka sallallahu alaihi wasallam tuli mukulaba nabi muhammadi sallallahu alaihi wasallam yani era nokulaba mu ezimu ku mbeera ze mubulamu we mubufunze kati umbaka sallallahu alaihi wasallam mubulamu we ogwokukola yakola atya mubiseera bye byovubuka yalunda embuzi yagamba nti yazirundiranga abantu omu makka era nga bamusasula ssente yazirundanga mumwayo akasente newankubadde zaali ssente ntonotono ekyo mbaka yakyogera yazirundanga lumba atamuna nebasaba nabanga bamubuuza nti mbaka walunda ku mbuzi naagaa nti kuntu araaha li ahli makka ala qarariit li ahli makka nazirundiranga abantu be makka naye nga mpayo obusente butonotono kakati twekkaanyi wano tongere kwekkaanya ensonga eno ombako sallallahu alaihi wasallam okulunda embuzi tutusomesa obutanyuma mirimu tonyumanga mulimu ogulio kasita guba nguli halali okujja ngulina ogugusinga ndi tulina mulimu ate onyuma ogulio oguli halali kulwo ogwo oguliwo Allah gyanakutwaliza ofuna ogusingako ogwo ebbala gumana nguli halali kuba omulimu ogwo nno oguli haramu kagubenga guyingiza gutya kagubenga gufuna gutya guba munyumufu ate omulimu gwonna oguli halaali kagubenga gwa wansi gutya guba mulimu gwa bbeeyi era olina okubeera ng'ogwekwatako katonyuma mirimu mbaka sallallahu alaihi wasallam okubanga lunda embuzi tuyigamu obutanyuma mirimu tonyuma mulimu kwali kumutendeka bugumiikiriza obusaasizi obwetowaze kumutendeka obugumiikiriza era n'okubanga atendekebwa obusaasizi n'okumutendeka obwetowaze okumutendeka obumalirivu okubeera nga omuntu afuba okufuna ebyona tubiyiga mu kulonda kw'embuzi sallallahu alaihi wasallam n'okubeera nga omuntu afuba okufuna nga ajja muntu yoze toyinda abantu okubeera nga bakola ki bakuwa era mu mirimu gye yakola sallallahu alaihi wasallam muvubuka bwe yasuubula omusajja wa Khadija radiallahu anha yamuwa maali amusuubulire era oluvannyuma lwa Khadija okulaba obwesigwa mwannabbi sallallahu alaihi wasallam n'ebitende ebirungi ebyali ku mbaka ebyamubuulirwa Khadija ebyamubuulirwa Khadija alaba obwesigwa bwe amuwadde maali amusuubulire ali naaba ali ne mbaka nawe namubuulira ebitende ebirungi ebiri ku mbaka sallallahu alaihi wasallama Khadija yalaba nga asaanidde okufumbirwa nabbi sallallahu alaihi wasallama akati kyetuzzako okulaba okukwasa kwa nabbi sallallahu alaihi wasallam mukyala ayitibwa Khadija kyali kitya رضي الله عنها وكواسا كن النبي صلى الله عليه وسلم ومشالا ايت وخديجه رضي الله عنها واريكوتيا ان شاء الله او انشوت بجوكتاني كرا نمسمغا فوغنا داكو تشالي مكتبو تشفچنو شهاده ان محمد رسول الله كتشالي كتشابتي سوكي سولي سوكا باذن الله كتلبا كوراكم بك صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم يعني كوراكو n'ezimu ku mbeera ze ez'obulamu bwe sallallahu alaihi wasallam nga atukwata kwatwanguiza embeera z'okumusinza zonna ate atuwa okubeera nga tukola ku lulwe n'okugoberera omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam subhanaka allahumma wabihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka watubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh